direct des impôts en visa de ce qui est arrivé, en des programmes qui ne sont pas donc ça va dire un temps, pas de temps, pas de temps, il y a un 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 temps, il y a Boka asokoyanga azamanga atya mumbeya zoneze yobulam kuzikunulira bafunulira mboka byanjigiriza byabulamu byabufuzi byonna kwataku okumutunga bwalina okubeera munsi naddala omuboka byonna byogerako apogamu eno nabwe tugezeza nti mumanyiraze kimala nsanyu naluwembe etesitesi waayo era yabiranga akikweza naye ebeera kiimu abeera balina nessente bekuwa pulogulaamu eno era nga omuganda wange omukulu Luyimbazi Isa Katungulu Youth Ambassador for Africa ate ngaera ye online editor wa pulogulaamu eno konoweka youth program nga teekyamaanyi waayo olwekyo kubeera kiimu okusooka okutuusaako pulogulaamu eno nkakasa nti mmwe abali ku mutimbagano gwa Facebook Facebook page ya pe kono weka youth program mmoja na maso kwa nti mmoja followinga mwango ya mkaga ilira online mwari Facebook mtu wanti mtu kukubili ya gulungi hati ya kwa inibi uozo awamu nesu wakazuko ya karo vori ya utuwelenga tuogela ko mu program eno ilanga program ya feno kwa ni mail address ya kukosu kutuweleze bilu uozo vyo kukosu kwa nti kutunulia vori yao mbukula kwa hivyo chupa di kuyagala yanga na email ya fe ili konoweka youth at gmail.com konoweka youth at gmail.com hiyo ye email address ya fe posulo kumanti otuweleze vile uuzo ama testes ya programu inu basulo kuwele yanga balaba echuchua ya gala ati nago inateka teko kusinzira kumwe ama uliza vahali unako uwele mu programu inu nina ongeni iba mtuweka natigina kuwela na mkata wafe mganda wange mkulu boje olha kim kalanzi ya limu studios ibite kuna kuwa uwaliye gana tigina kuwanga kubia kumusonga jitanyavu nani ziwa kubu wanguzi mbuo mugizi mugien soma anyavu nani ziwa kubu wanguzi mbuo mugizi mugien soma ndoza na waliye waliyo chini mwendeko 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 umizono anyavu nani zibwa kubu wanguzi mwendeko yeye mwendeko dafumini sosayate sosayate kubila sosayate tegeza kama tuwa vetu rodo mwuzo ya hindi ukwasi mzadewe ani anakulalewe mganda wangu mkuru woji mwendeko wende msidios mwendeko kutamu na kujia kumusaba ayirenda wa kusila matika kusekwe بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته علم ممكن تواجه بودي الحكيم كلامي أكون بتونغولي ينجرو ونزوكري نوغامبا nti mungu niko kichaziza yaani alina mwofo litokwela nga ayokela kumula mwogo mwami akule mirimu ujula ko eo msajia uomu kuna niziwa wanga nursing officer mwamba mwacha ito kuna singa nursing officer mwamba atenga senior president uwechi na chweta NSAU chunga uchitia chumwami mwogo Ekibiina ekyo ky'ekibiina ekitwala abayizi abasiraamu mu Uganda ekya Muslim Students Association of Uganda kibayita ekya Musawo. Musawo. Ekibiina ye pulezidenti waakyo ate ng'era Directa Hida Uganda ate ng'era era PH Ambassador of Iran Public Advisor? No. Personal Assistant. Yes, Personal Assistant wa Ambassador wa Iran mpanga Uganda. So ye mukuu gutuina mu studios. Mugande wange omulamu wange gwe nkwanjulidde akawuliriza nti ani avunaanyizibwa ku buwanguzi bw'omuzi mu by'ensoma mukulu Bashiri mu biro neyanziza wamu na programu eno Uganda Face Maia ataliiwo
naba twala radio 92.3 Voice of Africa okumpa kakiso kubanga njija waneno ndeko byengu sharinga n'abantu abatuuliriza bonna mu bitundu byonna ebiri mu ggwanga era nga omulama wogubagulidde ti ani avunaanyizibwa kubanga abayizi babira successful babayita babayitimuka mu by'ensoma byabwe Rubashiri wamu n'abatuuliriza ku by'omujaali kijja kukkiriza nti nno okuyita kw'abayizi oba okuyitimuka kw'abantu bonna kukolebwa ennyingo nnyingi wakolebwa ebintu bingi ebintu senga buli omu aba atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe mu nsonga ezo oba oliawo Allah tusobola omusaba nabanga abantu abo bayitimuka mu by'ensoma zaabwe nga mu kyo tujja kulaba nti nno omuyizi nga ye alina obuvunaanyizibwa alina percentage gy'alina okutuukiriza okulaba nga ayitimuka okulaba nga avaayo nga y'omu ku bebayimba nti nno oyo yes avudde mu by'ensoma ye ng'ayitimuse tujja kulaba nti nno omuzadde w'omuyizi alina obuvunaanyizibwa bw'alina okutuba nga atuukiriza okugatta ku nnyingo y'omuyizi olabye nga omuyizi avaayo nga watutumu oba nga ayitimuse mu kusoma kwe oba nga ayise byonna by'aba asobodde okusoma era tujja kulaba nti nno gy'asomera tetuyinza okugamba nti essomero wamu n'ebikola essomero nga bwetwayidde abasomesa bakola ky'amaanyi era bamusinze okulaba nti nno omuyizi ayitimuka oba ayita mwebyo byonna by'asomye era tujja kulaba nti nno society omuyizi gy'awangaliramu ejja kuba nga erina ky'amaanyi nnyo kyecontributinga oba kyetaffaali gyeteeka kubanga omuyizi abanga ayita wamu ne ba policy makers mu nsonga eno ziyinza okugamba nti nno abatukulembera tuyinza okugamba nti gavumenti nga tutunze ku gavumenti ya waggulu but ne LC1 anatugitwalidde nti mu gavumenti naye abatukulembera bayinza okuba nga balina kyamusinzi okulaba nga singa babatuukiriza abantu abo bonna obamu kitole nga buli omu akozesa alina okukola tuba bakakafu nti nno omuyizi abagenda kuyitimuka mu mbeera yonna ndoza omulungi awuliriza omukulu akulambikidde bulungi aliwoki kitegeeza nti tumaze okweteekateeka mu bwongo bwaffe muno okumanya nti okuyitimuka oba obuwanguzi bwa musomi ono mu byasoma tebukolebwa muntu omu kitambulira ku bintu bingi nga bwabitumenyedde kitegeeza nti buli omu alina ekyo kyateekeddwa okuba nga akola okusobola okutuusa omuyizi oyo okutuuka ku buwanguzi mu byebisomesebwa mukama wange ndoza tujja kutandikira ku kasoma yennyini omuyizi yennyini kubanga eringa y'ensonga enkulu omuyizi ye alina kweteekateeka atya oba biki byalina okukola awamu n'okugera okusobola okulaba nti atuuka ku lyengedde oba eryengedde kitegeeza kuyita bintu bye amulubiita ate n'afuna omulimu ate mu bw'aba agufunye n'akola ebyo bye yayiga si bwe kitambula kati ye ng'omuyizi biki byateekeddwa okutunulira okusobola okuba nti ajja kuyita ebibuuzo bye oba ajja kwekiseerenga mu academics mukulu mubiru kyamukisa mulungi nti tuyogera ku nsonga eno nga tuli bakakafu nti n'amasomero gaggaddewo era abayizi balina holiday tusaba abazadde bonna gye bali abatuwuliriza ku 9023 Voice of Africa babiyite abaana bonna babeeko bye bawuliriza osanga bayinza okuba nga ensonga ezi zino ze zibadde zibagaana okuba nga bayitimuka kya Allah nga bye basaba Allah abateeremu obwangu abayizi tugenda laba ku biki bye balina okukola na ku biki bye batalina kukola ng'abayizi kuba tugamba nti nanyini mufu yakwata ewawunya omuzadde yajja kukuweerera ng'asaba nti nno omwana wange nsaba ayite oba akolifayinge bamutikkire nga ye kyayagala oba mala okukutikkira biba bisigadde bibyo tekitegeeza gwe nanyini mufu gwolina okukwata ewawunya so omusomi muganda wange erina gy'oli bino manya bino eno gweyagala okuyitimuka omuzadde waba atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe tujja okuyogerako ebyebujja mu maaso awo ng'akutudde ku ssomero bino bye bikusuubirwamu ekisooka manya ki kye bayita omuyizi manya definition y'omuyizi ku ssomero gy'oli kyeki nti ani kubayita omuyizi nayinza okugamba ani musomesa omusomesa abeera mu kiraasi n'atusomesa oba n'atubuya by'amanyi naffe tuyiige manya ki kye bayita omuyizi omuyizi sikirina makulu kigamu abula omuyizi kitegeeza nti nno omuntu ali ku ssomero ng'agenze kuyiga kusoma ebyo byatamanyi omuntu ali ku ssomero nga tagenze kukakolinga oba kubeera mu relationship nabalala omuntu ali ku ssomero nga tagenze kwekalakaasa
omutwali kusoma entubaana abeera ngaaliyo omusomesa mu kiraasi njabeera mu kiraasi omuyizi definition yekitegeeza nti obaena abeera nga saawa yakusoma bitabo ba kyebayita preps ngendabeera mu prepsi omuyizi kitegeeza nti essomero liteekayo puroguramu nga ya mipiira oba bya kusanyuka ngendabeera ekyosigendabeera mu bitabo yoyo akulira ku mateeka g'essomero yoyo omuyizi so omanya okumanya definition y'omuyizi weeteeke muyo ogigyemu ogyambale okole ebyo essomero lyekola ki ebigamba naye kirala nti nno muganda wange yenaawuliriza otuuka ku ssomero kubana obanga toli ku ssomero ng'oli waka manya gwe ani mukumanya gwe ani kitegeeza manya nti nze bwogi Abdulhakim banzaala Butambala tata wange si minisita wakulu tata wange si minisita si pulezidenti ng'omaze okumanya biri muganda wange nti omuyizi y'ono katumanya gwani nti nno mukyo kijja kuyamba okumanya nti mama wange muhaavu mama wange nasanga yudaaya yakwatanga katono katono okuba nga mpeerera naye kimanya nti mama wange muhaavu njagala kwemanya nzaani akwata sente empolampola kusonderera namba fees nenamba oke tata wange si minisita nti wesiikole bajja kugamba nti nno oke anze nnya kampani mwana wange jangu otuulemu eno nemanya nti si kyekyo nemanya nti nno webaana nkuba ku ssomero nga nze nga nkoze omusango mama wange tata wange kinaamuyisa batya naye bannange ekyalo kyonna ekimanya nti nno booja agenze kusoma banalanga ne taamu etandise togenze bajja kwebuuza kiki njagala kwetegeera nga nze so muganda wange yonna ali awuliriza weetegeere gwani si bino gwe olabye kubanga muli ku ssomero jjakuwa ekyokutabirako obasomeroga ffenna tuli ku Springfield College ebyo natulira senior mpaka senior 6 tituli ku Springfield College ffenna tuli ba student twambala uniform etya emu nolowooza nti olwokuba oyambadde essaati efaanana eya bwogi nga gwe Bashir mwe bamu ng'ate bwogi bwava wanjawo nnyo n'ewo mwe Bashir gy'ova kyekiri kyogereko nti weetegeere obala okwetegeera kijja kuyamba okumanya nti nno oke yeetegedde nze gundi kati nina kukola bino esimu wakati wa mwami bwogi giwayitira ng'osoma mufe gye twayitira tulina abaana be twasomanga nabo nga ye kiwaddi oba ayise oba tayise akimanyi future ye eriki omanyi eri abantu bamu success awe agireeta noolaba ti webazaala olwedde nga bali successful kata yamugamba genda oyige ku luzungu weewaawo kagamba omuyizi yeetegeere so ekyokubiri omuyizi manya obusobozi bwo mukulu Bashiri n'abatuuliza abamu abayizi baffe nze nasomera masomero mangi olw'ensonga nti nayetegeera mama wange akasente yali akajjawa nasomerako emubende kakungube secondary school naye nga ngenzirwa kuba nti nomwezi esomera bwereeri naye nga gakitende gaaliwo onoonyaneetegedde kati onoonya wawe osobola okufiitinga wensobola okufiitinga neŋgamba ti obusobozi nga mutegedde obwa maama wange nange namba obusobozi bwange si bwakitende obusomi bwange bwakakungu beesesi era nenavayo nga nabaha ebintu tebitambula bulungi kuba neetegeera kyenyagala neŋgamba akanoonyeko ekisanja ewalala neŋŋenda ebudde budde esesi era kusomera bwereere kubanga era akasente tekaaliwo naye nga nsobola okusomera ku mutwe gwange nekitone kyomusupiira nga nkiina so obumanyi obusobozi bwange bumutugaano abantu bagaanye okuyita okufuna gye byagala gye basobola okufuna ddala ku hsc oba ku leve awaggulu gamba nti nno booja akoze sayanses nange kankole sayanses teyeetegeera busobozi bwo ate obaoli awo osobola okwetegeera brainwise ng'ogirina naye maama nga bwali tasobola kwasaganya gamba nti omwana ono kamutwaleku King's College gyebakola sayanses obulungi kamutwale kakungube bw'oba omaze okwetegeera neweetegeera n'essomero ly'olimu obusobozi bwalyo ku kyoyagala awo olina okukwata nti naa omazima dde nzagala sayanses obwongo obutegeera n'essomero lino maama yange lyasobola tebitusobola kati ninakola atya ng'ogenda okola ekyo essomero lisobola okukuwa ojja vaayo abantu bangi bonna bali successful kyemanyi mukulu Bashiri tewasomera kitende oky oyinza okuba asomera amasomero malungi naye nze amasomero genasomeramu to the extent ngamba abayizi gye ŋŋenda nali musomesa mu kiraasi gyensomeramu
ngoli musomesa wabayiziba no je kifana nchisoro okula gesomero jinali nenga manyi abamisoro yintira nenge go ruzungu nenge gabyenkola maybe Allah wansasira nja kubako ankwata ko amuri nyaliza program kono weka muzikwa gabunga muliro na shifti jamu kwa mna nisuma ya sana na lwembe na lwembe ja atumbe kumina eji mbeo kakumuro gina ko mbulangu kutuwa hu uchara kumina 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 Je suis un peu plus grand que le bishop. Je suis un peu plus grand que le bishop. Je suis un peu plus grand que le bishop. Je suis un peu plus grand que le bishop. Je suis un peu plus grand que le bishop. Je suis un peu plus Chenda mbili ya kutumiza Saturn, Voice of Africa Radio, mwishika gulunga, mwishika gulunga, mwishika kikiambu, akula mnandu, mwende jia naruwa nike, mwishika nishumaya, mwishika videos, mwishika mwishika nda kakwa, vili, mkulu. Mwimbazi isa, katungulu, mwishika ya kwa sadanya, kusuro kwa nti, mwishika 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 kogo na mwishika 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 kuhuwaji au hakin halanzi na hivyo kuchukiza ntiyo na jimitangulida jimina mkwe jenja uro na kuwa mkaga na wote wa sande jimina ya mkwe jahabia uro kwela kulia wakijia kanya wakijia kuzaji wa sani ndiyo la kuga mkwe jimina kutuwa chukula kwela vila kwela vila masi kwa fe aga iu wota na chumimu wota una mkwe uro ya ori sawa mazawe na umtege suwe mikwe abanko mkwe kuzili la mazigo manjaba kutuwa katibali selektu kutuwa Banyuwa nyongo chowoyo uwagaliza balina choice Nyinga Abona Uganda wa singa wa kasi zanti Meza gaga Iu water natural memo water Mazi marungi yote kutukwanga kukusa Kwa bajikuza The Voice of Africa Radio Nchabi na maso na kwati geza Dr. Nkanona kuhuwa Sande uwa mande Mocho Ndiye wa mawani Ndiye tangisi Tugenda kuwela ni program Etu ya hili special Kiyari special, najia kutani kana sawa satu paka sawa tano nechitundu. Sawa satu paka sawa tano nechitundu. Nga, yes, hapa miu miuzi wa miu miura basu nisumbetu. Bila uvindi vigendo kuangula, uche kwa yeyo, mwagula kutana mamu tekateka yu kuyaidi. Kuyaidi, mamu, ya namadala bili kumina mwenda.
jangwa na kubosu wa fika wedi kutufu mbukusa mwa mchala suma ya zanji wa kakukoza Hassan Krabi badja kuwa vila ofisi ya marketing uji uwerenga kulanga ili ntuyo mwoteka teka kubosu wa fika ya tulia hidi bili kuna mwenda na madara wana kubosu wa fika wedi program kono weka watukende mkumu lako mkanda wanga wa kimu abadde atulaze uvunanzi wabwa mwezi simani uwa wadda umazi uwa wadda tunangimalai umukanda wanga mkuru bashi ndo za kama lizeo wana unanzi wabwa mwezi katuna wadda kendo za chwade sigade yuko nda umuganda anga uliviza na mzade na uliviza umuizi tumulage uvunanzi chicha uvunanzi wako kubira kumasomero nga wenda tandise umuizi na umusanga nga ya yagala okukola amateeka g'essomero so nga amateeka g'essomero gaasangibwawo yamanyi kyayagala okulya ddiri bwe balina omufumbiro omuceere na ddiri bwe batalina mufumbiro kawunzi omuyizi omuyizi yamanyi ddi bw'ayagala okufuluma geeti y'essomero neddi bw'atayagala gifuluma omuyizi yagamba nti eno lesoni oyo omusomesa sijja mumusomesa sijja kumusomesa ono yansomesa so omuyizi muganda wange yenna obw'oyagala okuvaayo ng'oli muwanguzi kola ebyo byokka ebikukwatako ebyenjogedde ku waggulu ebitakukwatako birekere essomero bufunze bwekyakutwala kusoma kolya ku programu z'essomero ziri programu z'essomero gye zaateekawo okukusobozesa okusoma zolina okutambula kyonna ky'olowooza ng'essomero teryakikugambye ekyo si kikyo tekikukwatako mpozi n'ebiyinza okusembayo beera n'ebyokulabirako mukulu bashir tulina abantu be twegomba mu nsi muno eno sijja kumenshoninga oba kuwa maanya g'abantu bantu be beegomba buli omu abeere n'ekyokulabirako oba omuntu gwe yeegomba ng'omuntu yeegombayo mumanyise kyamazima nkwegomba nze bwogi esaawa eno okay nga nvudde mu kyobusawo waliwo omwami gwe neegomba noza kantu waliwo omukisa guno nkyogere naye akimanyi neegomba rector Dr. Ahmed Sengindo Kaweesi rector wa IUIU era nkola kyensobola kyonna okulaba nga atlisi mbako byentuukako byakola so omuyizi yonna muganda wange yonna gy'oli kolako by'osobola obaako nabaki bolabirako olabe nti nno okola ebyo byonna obeebuuzeeko baatuuka baakikola batya olaba kijja kukuyamba naawe okubanga obeera successful n'ekirala nti nno mufunzo olina okuba n'omuntu akuinspiringa nti njagala kubeera ng'oli ebintu byakola kyo kyamazima nalina omusajja gwe neegomba nga mu midiya eyazinyizaamu bamutanga sosikatu mukasa abasajja abobuzi buli gonda ku muzindaalo alisoma kakati tubeere n'ekyo naye lwakuba nti nno n'abazadde babeere mu nsonga eno ey'okwegomba manya omwana wo kiky ani gwe yeegomba oba yeegomba omuntu ng'amazima tali ku sirati wal mustaqim osobola omu advisinga oba omuwabula nogamba nti omuntu ono songa bweti ne bweti wakiri noba nga gwegomba naye kiro tokikola kyakola oluŋŋama n'ekirala ekinasembayo nti nno muyizi yona gy'oli tosomerera ggwe wekka kyoba weteeka mu mongo somerera nze nzekka nga bwogi tosoma nti byosoma bigasa ggwe wekka kale oba ggwe toyagala kusoma tuyambe fe abalala otusomereko kubanga tubeera mu sosa mukulu bashiri nja kuwa ekyekulabirako nti nno twawangana n'abasajja mu masomero nze nasomera budde abantu beekaku bubanda banga ndi kato netusoma n'abaana bangi ekakubo bali gye twasomera naye nga bali mu muzannyo essaawa eno ngaagenda okukubiranaga abooji bansibye okay okusiba tekirina evitable buli omu basobola omusiba natwasoma naye naye nga yali mu muzannyo kati nze mbeere emulago eyo ndi musawo naye mbeere emulago we nagamba nti bwogi bagamba oli mulago nti gye nti tebanaye njagala onyambeko ompise wano ne wano we bati tegeeza mu mbeera eyo nasomera n'abalala kuba togenda simba layini kuba nkumanyi tojja maybe eddagala lino bagamba ligenda oligo okufamasi wano gaba eddagala bino kino kyesinga lyesinga obulungi kitegeeza wasomera abalala wasomera abalala si gwe wekka welaba nga ebyokusoma kale tebigasa gwe nga gwe teeka abalala bali mu consideration otuyambe osome bambi muganda waffe so naye era mu byonna ng'alina okukimanya nti the biggest percentage y'okusoma eyamba ye kituufu wati saa bino tulina abazadde batya kwetaga mama nga atandise okukaddiwa nasanga yudaaya kati alina tete omuzirimu awo naye mba kinkakatako okubanga ntwala amata
binaku kusangata asobulu geso ogwegulira naye at least etafali yateekako na musomera kuba atsaino nkola asobulu kumwenya ati bagambe kizibu nnyo mambo boji okusanga muzaddewo aizo okutayita kitawe nga akyali yo kitata naye guno tukutato ze kubanga gwa manyo gina kutwa luvuna izibo wali wa kitawe kyava kwa taite yo obadde nga akimanyi mamange kyanjita so tuina abaana tuina community jituanga ya mtu ina bachala na bantu abo kijja kubi bache nnyo kibingo mwana wo mugamba ati no mna isoma galeta home wakala tusola mukola ki mukola ki tenga tuwasumira bana babo so mu mbere eyo baganda bange bonna ebyo kusomeza bingi mukuyiga mukusoma naye tubere bakakamu dino kubo no kugumikiriza dino kubo eri kutwala ko ekyo kyoki kyokola ki kyoyagala wadde emiwa obusiriko bungi n'obusozi naye beera mugumikiriza beera n'obukakamu omanye nti nnyo kyenjagala kiri maaso oboolyawo Allah nga omusaba sobola okuba nga etafaali obwange omutuukiriza okusanga Allah sobola okubeera nnyo akuubu yange nkakasanga zeeri muganda wange ali eno muwummula ebigambo by'omukulu ono mwami bwogi Abdulhakim Kalanzi obikutte bulungi butuufu bw'obivaako n'otabigenderako oboolyawo oyinza okuteekiseeringa mu academics wo naye bw'obyekwatako n'obinyweza bwoti nga gwe buli bw'oba ogenda ku ssomero ojjukira nti Abdulhakim yagamba bwati nkakasa tuyinza okuteekiseeringa muganda wange twali tuutandika waŋŋambye nti fakita teri emu mwana niba agents bangi bakontributinga ku success y'omwana tutunuulira omuzadde ono bannange fenna abawuliriza n'abazadde baffe abasomye ne tumalako twebaze bazadde baffe nti Allah yabasobozesa okubanga bakola kyonna kye baakola mu butono bwakyo sikuba nti baali balina naye balina gye bali naye mu butono bwakyo bamuli bunene bwakyo Allah yabasobozesa kubanga batuweerera kubanga bangi balina ssente naye nga baana baagambye tebasomye so si ssente wabula mutima nakumanya buvunaanyizibwa bwange nti nga omuzadde nina okukwata kino eno omwana nga kubanga abayongawo ki nga atutumuse so omuzadde ekintu singa otukwatako nti nno tulaba nti nno oluusi abazadde basuddeyo obuvunaanyizibwa bwabwe ne bulekera abasomesa nze nyinza okugamba nti nno nasomera nagenda ekakunguba eyo naye nasanga abaana b'e Kampala nga bagamba nze muzadde wange yansudde eno lwaddalu nti abazadde abasomesa bankoleko namalira bulo parents mukomera Zanimani ya buro parents, senior 6. Ni wali ya regime jenaleka, jenasange evude ya heche mpungu. Kwa gama tino, wakule dawe Kampala. Wakule wa mpungu. Nga jakuma lake sagaliko. Na nye nga chenja kalo kugamba wazade wa febo na jemuli tino. Mwenye tafaji dene. Ukulaba nga omwana, abana kwa wangula. Kulevu yonna kukabina sari kubese kenze. Kwa nga omwana wakina musi ndiki wa msomesa, Nyo msomesa njijukide kakungube fetu watanika USE Universal Secondary Education Nyinga mkilasi bali bajiteka kama hivyo vao Nyo vao ni wabijamu urobu njiwa fe Nituwa nga kilasi yuko meni Nyingu msomesa anjiza nomba la tamu nga abanda la mtapabanyi Mtapabanyi Nyate wembele waka Mbada kubuzanza wa mwana umu Mgumzade So tufuna kada wa zade wanatugulia kubana wa fikuyo kusoma Na hivyo kwa katako nchino Kuna chachua nchia nana wa fikatu kakusomiru mugude mugudde nga ekiragisaamu sasula akasinti mugudde nali amasomero agali wali ku reception ngaamasomero ago nnyina yabayizi nga si bange naye nga bamikwano gyange nabatwalayo okubanga basomerayo nyini masomero ago gagamba kyofuna kyoleeta omuzadde beera naye okukwatagana n'essomero omwana atuuka n'omugudde omwana alina okwekwata ginagenda kusomera nadde genda gudda negenda leeti bino nasanga babisomye kwamuyinza ajasanga ajafuna buli nsonga yonna eyokwekwata so kwa nini ndio tuko nje kwa sababu kwa nanga sisi tunza kwa mwanzo maana kwa sababu ni mwanzo na mzadi kwa sababu kwa sababu kwa sababu kwa mwanzo ni kitu kidogo kuna njia hapo kati ya ramu kuna basi ya unga ni nyoka wewe tu benda kuga mlanga neva teko da garenja wewe mu PL in school na mzadi ni jenga mungu wa rana na kesho kwa ni mungu vuto ukaru kwa rara tu benda kuga rana kuba wewe yokuia abadina abadde watu kule program na masimiru nchini wadde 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 masimiru nga kakasula haka kakasula haka kakasula haka kakasula haka kakasula haka watu kakasula haka kakasula haka wakati na kaboze lumonde wewa hibbe kesi yo watu ni tumukaze wenda atuwe kwa la kesi lumonde hii anizo kwa mfomu ya mugati anizo kwa mfomu ya cake anizo kwa mfomu ya chapati nizo njukideka kubwa ni kambale
batuka nizanga kurumonde babu fumbi ekiro nga gamba kutika kuchoto kuliko breke ya namponye cha mimo kuliko breke ya so nga breke ugenda na nyo wa abantu boku cha lunga wakue elikajyo ok yembena nyeza mwanawe sayo wane umuwe chikajyo nyetu kwenye nyeza katika mwusawu jivapego na uangu mwana kusolo kwa chokulia mwembera yonina then tumekishwa chino kwa mwana sivalamu bashire mukama angeze kino mchokira mu nsonga yo sauti zo musawo oro iba de mide za affecting aba iza ste ku masomero ngacha zeso lokwe waliwa anga te ziba waka zeso lokwe waliwa nsonga zikwatagana ku buchafu nsonga zika kino masomero chokira masomero agamu kati nchira liza masomero agamu agama kino eka medical form yani yo mwana great no oke okay, bwe bwe na so ga china over de nova cucino so kare Indonesia, where I did mine. Okay.
Then as well as standing up for you, maybe for anything. But then again, the Congo video. The HM in the young one is going to be going down Musa number. They not get out. What kind of money one? Young choose. He has plenty of case. Mupaka. I don't disappoint you. Yes. I'm going to go to the house. Voice of Africa radio in a promise in the Oliza Zibi Avin Munana Mother Washa Ban Mwaka Kumina Mwana at the Museum of the Music Nia Mother Woktano Mwaka Kumina, the Spazia Sakamana is a Sawa Eterno is of Matano Kuga Kampala, musical worker of the Bashiki Jambu. Program Konoweka, program ya kuzunguka. Ndi Uganda wa studios bari na mkande wa Boji Abrakim Alanzi wa mu Uganda wa Mbazi Isa Kitongu solo kwa sadanya mbele kusokuwa ke enjoy na mkani na pensa kutubiranga waliko Facebook kusokuwa ngo kufuna wadhalo kufuna ku Facebook jenenda umosimio na ku Facebook ugende wali awali ka search wa search ngote Konoweka youth program mbweja ojilaikinde peje umaru jilaikinda uja kusuguro kutubulida ni program za feze nja ulo ni program za na zetuze kukola uja Konoweka ezilimo okuigiliza okwe nja ulo ukuva mba experts ukuva mbitongole ili nja ulo mba mani ave nja ulo kwezili uja kugenda maso nukwati wasifollowinga ila ofunano chukudiga na kuroe kutunolide na nyo nani zibwa kuru wangu zibwa mwizi mkusoma kwe mwizi yo na itimuka nasura okwega nyuwa mjike njini nara tu okumuga njuwa mganda wa mwoji matekiza na gamati mbogoso matata mbwenga tunefa ako wabago ugani okwefa ako ni hati uoza kwa lalawa kwe toro de kitewe somela wika osomela nara lala na hii utuka yari mkumu lako abade magiza ako mzanga amaliliza nesonga okumuna mwamu mzati mbwani mkutekiza yili mwana na utuka yari mkumu lako mganda wa kutukomia Mkubwa shiri nga tumalize nsonga ya mzade, okunaiza kwa mzade. Mzade nja sabati no. Bila ne mpuliziganya, ne somero. Baba yu entula ze somero, waze tuita meetings. Bila yu, tuja kwesa anga uluwa bazade, umana inga sumimu somero kupa senior 1 waka senior 4. Nengo mzade wakumanyi mobile money. Tuse indise school fees ku mobile money, nechigwa. Umano umwade za transport ine pocket money webu chino umusindika. Todayo. So tuwele na mpulizi gani nungi na masumeyo. Masumeyo ni kutegeira, niyo watu inase tibajia guba mwana. Kupapa idayo na ugeenda yo. So wazade tuchikole echo, na wazade daba chikola mbeye baza. Atao ungo yonge deko mgada wange. Ndi, zinizo kuwele langa nina personal touch. Ni head teacher. For that case, mchala umita never chua. Head teacher wa King Fadi, na cha kuma school. Ngo yonge ina touch na yu. Na hiyo jukila. Nara kiosia agenda temu class naso miso mwanzo. Kitekeza anti, bela nekula gani management for fees purposes,
na yake na umusomesa classroom teacher asubisu kwaya manyi mwana wo mwana ono boji tayagala kuandika mwana ono bashiri asumagira kati ya manya na hizo kubu zano mwana ono yali atika teacher so kubene mplis ganyi nundi atebe ilanga baso ulo kulaba oku accessinga tibere abasomesa Neo banga tuwa kutugenza kusomeo, nile jane simu iliko. Kwa soo kufuna. Zimuchara wange na mungu na mastura jako leda, school basa, kusomeo elimu. Na hile baga mati no, urusa abaya gala kumunika na unamzade. Mwana mgamba, simu sijina, ya tata. Tajimanyo mwana. Maneo mbitawe ya sumeo simu teri. Teri. Kati ya mazima no, abasomeo wa buzimu. Oboli ya unga no mwana no, basa wali tagala kugoba mwana no, kusanzili anga wa mwana wako. Hala ajia kufiro, na hika mkomunikate nge no mwichi. No mzade. No mzade, nina tapasa ula kutufuna. So, tuberenga tuwe accessible. Nechila latino, omzade, manya atino, ovuna nzi wako, ovita kwa mwana kutandika na au. Omwana mlage chichia, wacha aginda kusomeo. Pumsidi kwa usindi siku mwego wako ntini vana yo tukuonye. Abana wajino kuhila kumasomero kumutuwa. Na hii mwagewa kuitavu ovunanzi wachi wa ina kusomero. Meruachi omutuwa la kusomero. Uwoli ya wadipeni yuku mwagewa kumutuwa gambie. Abirenga akola chaisi ulo kola. Abirenga hali. Mkakiza kantu. Mzii wange ya njegara na yuwa kutambulanga na yu. Mzii wange msaidi ya mwalimi umuami abdala kijambu. Ikasana na chiva na mwalimi. Na hii ya batuji ukutundi nyanya mkatari kina kawa. Tutambula fina. Kwa tuzi tuunda ni zitu sala na anda na ngulawa. Zitu sala na anda. Zitu za fizi zinafunika. Zitu fizi zijia kunika. Katika tumanyi okwekisa ni ngantujia kwa mchibugena. Usanga msaji ya miti siri domula. Mwani uji msaji ya siri domula kuhuzi ni viva wano. Paka kukasabulanke hili kuhuli ya kumbeti. Uzatata ngamba. Uyo mulawa. Ya gano kusoma. Mwoto osome. Ogena kweti kevi domula. Bulu ya mulawa mchibuga katika. Oh. Tata ya kula genso nga ikula chi? Yekusomesa. So nawe nojukoleda ko. So kubalage wetavu. Mwa familia ya kubanga kula chi? Kusoma. Kwa zi kubana abato, abana abato, aba nasale primary. Mzade kwa kuteko unanyizi kwa. Umana baba wa homework. Palo unanyizi kwa homework hako. Kuzi. Palo unanyizi kwa. Itaba chitada mwonsa wo. Palo unanyizi wa tino mwade holiday package. Habe na wali mwholiday kati. Awe njini mwami mwaji. Mwajimanti wa viva wa. Batekao ni wansa wali na uko signinga. Na hili yu mwana mzadi ka signinga nga uko. Ugo mwana ya manji saini ya mzadi. Ye saini ingila. Ye saini ingila. Leche hati no mzadi. Walikuwa no mzadi bambi. Gajia kusaininga usaini hizi. Chichuka. Hati mwde mu mwana hako zaaji. Hata manji saini enji hata deo. Ila gaji no. O mzadi ya isemu. Kakati ya mifugyo nina. Ya mzadi. So mzadi ya yutuolo sharinga ko. Na ye inga tusawa Allah. Buli umwa msoo sokola kukuna njizi wako. Aumroji, auliza, tutanise na hawa ntuwa hako. Akadi kainzo utatumara kwa neogundi kutuka. Ba agency, ababili hafuna njiziwa. Hawa soke wako at least. Okusulo kwe nanti umwana, aexcelinga, mulia soma, nga itimuka, nga itamu, nga succeedinga, mulia soma. Umwana, umwana, bakubulite nsongazo. Umuzade, na wakubulite nsongazo. Aumroji, waluwe chintu chavana, abamu kati natuzeko kuchavana. Umwana na habira kusumiru. Na yenga ya habira mbu hideouts. Ye habira mbu kolido kolido. Tayagala kwa associatinga na wazade. Tayagala kwa associatinga na wana. Boroza ntibi ibadi wa demo mbura mwajari. Nga ye mtu wakubela yeka yeka. Titu gani kari. Afolo unze vile vila la agenze kusumiru. Na ulo mkwe mbura mwajari succeedinga. Nga ngamba wa ntumtine. Chibatu echimu. Techuku wangalo. Tusola kuwa takimubori no, kwa zikuwa. Bina kuwa bibiri. Bina bila bibiri. So nimu kusoma. Chijabe na chizibu nyo. Omuntu yeka yefako yekali introvert. Yefako ngalibela yekali reserved. Yeka. Okulaba nga itimuka. Zichengamba, chinagamba wa tira chinakozi saa. Chengamba naliku wa musomesa. Mukirasi jensomera mu. Mubando bibiri. Abebu dewe na sumitula na wosini ya 4. Baso uloku confessing echo. Atumu kusomesa ukunga. O discussing na wo. Manjiti na ufrida mbingi wibade tumanyi. Chechisingo bukuru. Naisi saka la nyosu mabitabo, chetufu. Na inga kujia mku discuss inga. Mbo higira. Neche simanyi baga let me discuss. Nga ngamba, what do you think? Nga ulikira sempa bulio mcha roza. Bulio mcha roza. Mba mvude umbi itegede, alina nikirase ganyo mduwamu. So, abayizi wana tuwele nga kolegani wa mchitole. Maya tibashiri ansinga chi. Discuss with him cha kusinga. Nawe cho singa ba no, chiari inge, chikumi kuchikumi. Go singo kuganyibwa mu chairinga. Yes. So tuleme kubera reserved.
China mobila kuna satu Voice of Africa Radio andoza utu inzo kupela nga tuda kia yuwe omuizi ayeyo wazabe kawana mboe kumasimu na yu kumini wazabe ayeyo uwaroza kinzo kwa tina chitulesiyo wachu wani ya gandu kwa tina ati oyongi luku huzi yako isimu za fe nzigudeo 0 ili 0 nya emunya avili mutano asatu 0 msambu 0 nya emunya avili mutano asatu 0 msambu na 0 satu mwenda bili avili avili mbili 0 bili Mwili kwa mkando wangu, ziro nya emu nya, avili mutano asatu, ziro msambu, ni ziro sato mwenda bili, avili, avili mbili, ziro bili kwa joku yuta. Chetu weringa, pogrezega nyako nawe. Mwami kwa jinga, wetumida bana fipa gando wa fabari ya vama simu. Mwayo gede ku... Songa yu msomesa. Songa yu msomesa. Yes. Na msa mga tulinda vama simu, mzigenda kura kwa kato. Mwako yu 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 kwa kato. Wanji sebo yungi na kudobozi? Ena mugongo. Hello? Mkwa nila mbalisi kufuna bulonji, yesi mawaze. Kwa kujia kudamu, uite kweze mbini namba zisi. Ziro sapi nanda bili, awia ulimu bili, ziro bili. Ziro nya emi nari mtana sapi ziro kusamu. Omsomesa. Omsomesa angawa ya galaba iso uo. Jomu sindise. Bobo iso wa munno. Jika soke nkubuze mwanu wazi. Wacho msumesa, mwanu uwe kabila na yao, na msumesa. Na msindika, hudonga te ya sumusa kumbashi ili esesi. Chisi nzira, aino obusobozi. Nesonge inzo kubanga, aino obusobozi. Kino? Aluwa obusobozi usingo kwa gaizu mwana ugo chwa ya gana. Obawe kakasi za kwa utasobola antivalala wa mkusobolea. Mbashi nyingo sumia kubanga sumisa jogura hape. Nga, umwana nginjaka lasume biology. Nenga baadhi kusomea wendi, simu kakafu, simu kuafu. Icho chini. Na kwa nini yeye sivi usomesa? Inge sivi usomesa. Na umaze. Tukende maso. Kwa tu mwanawe nga njibu yandi ya gado wiba mkwati. Wiba mkwati. Kwa nao inajua msindisi. Kwa gambo mbaira mzade. Enewe siku na kuwera, wala bazati wakua wera vana bafe. Bazati baba simse kuwera mzade we. Chino, wala mchale ya wafe ndo uza. Simanyo weka kuwa bichari yo. Ningo msumisa soka mwini miro. Naja kusumiru sawa nga tano. Tano nye kantu. So, bila mkusumiru, mwudo kwenye wakubeda ko. Kwa kulivyo yu kusubiru wama. Kwanje? Hello? Sebo banyo. Simuza kuzesu mkileka. Kufinye mkafai rasi. Baja kwa mwakatiweza. Aba, bila msumisa. Bila nakande, abana wakubuze ko. Kwa tuwela mkilase zio, chene mkulubashi na batu uliriza. Tuwela nabana banji, letusomesa, ngaba somesa. Tuwe nzo kwa tetuina budde, kuhuliriza buli mwana. Atete gira ya haba hizi wa fianja ulo. Nzo kubanga mazima sina wenuwe chesitegede, nenga tete soni yewe deko. Nanja kwa itagaya akade, akali separate, okuza mkulu master bashiri. Nesungi ni wagambi, integration, kwa itinewe, nenga stekwe msa jitegede. Ojinzi jidemu. So tuwele na akade, ketuwa, tuwele accommodative. Oba accessible, ili yaba hizi wa fe. Utujo tegea weakness zawe, ni strength zawe. Kwa tuwebu zako. Kwa mba story kenja galu kuwa. Mwamu mpabula ami ya liyo mtufukufu kukubwa mbi. Edi teacher, ya ito msume sawo. Na mgamba mwami etzi. Aba anabuwa gude subject yu. Chiche chile tedecho. Ngeenda kugoba. Kwanga wana tiba kozeji? Tiba ise. Msume sawa gamba wati mukamawe. Mukama wangi. Sida basi hiyo, ebitabu bibino, bino bina wabachi, okugwa kwa abwe, tekunka kataku, ninawa wachini no kolachi, na esi sinze nalindi no baisa. Nali sinisa positive kwa atawala na abomba wandi kili baite, na ina wasomesa chini no basomesa, na esi sinze nalindi no baisa. Kwa mi, ani ya liyo mtufamu. Waluka story keda wako social media. Niwa gamba antino the difference yoba nja ukane liwa completing and finishing something. Wakumali, okay, siso wa biza muluganda direct. Na ye, mza chendo za antino, omsomesa yinawe tuwa nukusomese chintu chona chwa kusomeseza, evaluating. Oba, abana bawe test. Dala chinsomeseza, bachikute, bachitegede. Bawe rumo kubuza.
So senga zijani sasa mathi inta ngao gani tino x to my get perfect to find x aba mathi ti x ni sasa x ni sasa ku answer ti x is this ni mara ni kwa textbook ya nation ni tambla ni ngenda dala bana bategede x je vunde wewe ubaji wandise bali tegede je vunde senzo kuba ngensonga tino yes wa maliza celebrity yonna nibi biwasumisa byonna tebya kola ki mugufunza wesomesa so nechi dala tino no muizi chinzo kwanga chimukakatako chamukakatako tiwafayo kubuza Mr. X X gundi Y jozude evudewa tegereka nechi anti nechi mu chinzo kukakatako direct nawe dala walioleta Mr. X wamaya ati Mr. X ono ayino busobozo bugendo kutegeza abayizi bobonna bibagendo some byagendo some collective responsibility muizi somesa na administrator so uli mchali chino kuandako wewa chena mubida kunza satu Voice of Africa Radio program kono weka mnuchu kwa gamonga uyu mbashi kijambo na kuwareo zeni tudemu kwa mna Sumaya Sanji agenze kuyumu entongole ninga uhude nasiga zayo utono jatika zinga pili satu kukso kuyanga naiza program njaga denyo kuyanga njibila na mwana ye akadeko kareka kagani wawo yosonga za tutakuteko nja kusaba mwanyi nazi Sumaya kwari atuuliza manini kwa jingina masa atuulia unaku unkada uhu yao ni chiamani wa programu wendu wa kwente katika mwami woji wa komi wa kwanga wali huo nashunga za tamaliza tituogede ku society tituogede kuwa wakulembeze wakulembeze tituogede ku atenga izi najo mpaji waga ezi vinanzi wa ku success yo mwana yo kusoma kutuogede kuwa nipa deva safi mwana sumesa na mwizi nyinga tenuali kino kwa lagwa ugole ya ufuna njibaba urumugwe wila vila niti mivali ngo kubutu ukiriza mwana viranga taita mudachika nga pili sato ya kusaba otuweke ligambo vya msema mu program wene yu nakuruwa lilo anja kwe waza awa tuuliza wana ujomu jari ujomu watate awa uliza kuma radio watate ko tv watate ko facebook page awa live ujomu jari uliza kubanga chivachavu ya azamani wachivachivu inyo kubanga tuwa nukweyo ugeza ni mkuru bashi nenga tebali hiyo ni ukuba masimu wa kuwa gaganye tutake denti nwa duwa wabibwa kula chivu wa tuuliza ila tusaba Allah bibelebi ya mugaso wachili bili umafu na yu chaiga wala lia wako chukolireko mkuru bashi ila nja kwebaza management ya Voice of Africa kuteka huu program zinga zineno ezinga saa abavubuka kuwa tugama tino emite mito jejugumiza chivira tino ate muluzungu unyanyi wanyo gama tino you cannot be part of the future when you're not part of its creation today so watu gantino jemite mito you are the future leaders but the future starts today so vieto gira nizo kwa vya mgaso nyo kuwa tuita wa future leaders so kuwa the part of their creation today tusaba Allah abasobwe se babenga balitegedde pozi njja kukubiriza yakwegata kukubiriza abantu beka kubo muri yidi insha babera ne program ya okujja kugana museum tulia yidi eramba kubiriza kya kansala badaba kunga abantu insha Allah kakubo nafe tuje batuli ba muzinzi nyo batu ba nisenye bana ya kanti tubude kakubo utambala njja kudda ko kutumirako kubashinya abantu ko kutumirako njagala okutumirako mama wange omulungi mukadde mamba nasanga Yudaya Metro na Tete Muslim Secondary School oboli awo byensi yalinze nammwe yali wa musinzi nnyo yatukiriza ovunanzibwa bwetwayogeddeko obwange obwomuzadde wamu ne tata wange Kalanze Abdul ali ese muto njatumirako mukyala wange ansobozesezza awadde akadde kateese omulungi mashallah namugero masitula bidye inshallah nabatuliza bonna mpozi era nsonga ya komite gyesikonyeeko tino nasomera abalala nkyagenda nteeseteese okebera abantu siko sel blood pressure n'okusomesa ku byobulamu ku bubereere lwaki Sumaya wanakkiriza n'enzira we n'enzira insha Allah njja kubuulira abantu lwaki nzirayo nasomera abalala insha Allah abantu beka kutambala nali emiyembe gyabwe
yampe chifaju ya chimpa katubadiza katimbadiza mashaallah inshaallah nchababeyo kumasomero Allah kusubuza kena ya chawachukusasule moro wecho wakumani wewawo mwenu njaudiza Voice of Africa Radio akade wakati wakatamu de naina nidea utola mkisabu na ukweba za mkade wangu mkuru woji wakusuburo kutufisizao akade na jana atuwe ligamu wibichu niliwa debio mkaso mkakasante kwa liyeyo joga doleza Voice of Africa Radio 92.3 mwenye Kampala 90.6 mbala nishukumu bila kwanza msambi masaka kwa sakuna vantua fe avaliko Facebook page ya konoweka youth program mpizemu binji njegu nangu basi wira mkura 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 ni mganda wange kulira program wino ku online omukuru Luimbazi Isa Katunguru era kutuli na yonu studios ambassador for Africa atinga online editor wa program wino ngayari chamani wayo njegu nangu basi wira wana hii nangu kumire umkade mama umchala amina chijambu sababu wa biringa akuonya uwado kusumbwa ya biringa uoni ya dala atini mkade wangu mami umtubwa chijambu awikasana na chwana kutumide kunyu okukoteka ni mamu habana mchara na mugirwa hanifa yes mpulindi na mugirwa wawane kitegeida mwetyo mbasibla mbasibla wa mbina kisalamu alaikum wa rahmatullahi wa rakatu yes mbibirunji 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 program is in a chan program kuna weka wetu utambuti mbibirunji mchara msilamu ni mwanyinaze ajati madina nasuga omugamba agina kubanjajja nani ni mama wabana enchala jamilwa na asamba nayo tumidde kunno assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.